zino zetusaala ettaano waljumuatu ila aljumua n'okuva ku jjuma okutuusa ku jjuma endala wa ramadaanu ila ramadaani n'okuva ku kisiibo okutuuka ku kisiibo ekirala mukaffiraatu lima bainahunna bisanguzaako omuntu ebisobyo bibadde wakati waabyo byombiriri okuva ku magalibi okutuuka ku isha Allah kusangulako ebyo n'okuva ku jjuma eyayita okutuusa ku jjuma ejja Allah kusangulako ebisobyo bibadde wakati awo ebitono wakadhalika n'okuva ku ramadaani okutuuka ku ramadaani endala Allah era kusangulako ebisobyo ebibadde awo idha jitunibat alkabair senga amazambi amanene gaba gewaliddwa senga omuntu amazambi amanene aba gewaze bino ebisobyo ebitonotono ebiba biyitidde Allah byabitusonyiwa nga bwe yagamba in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima in tajtanibu bwe munaba mwewaze kabaira amazambi amanene ma tunhauna anhu agagabazizibwako nukaffir ankum sayiatikum ebisobyo bino ebitonotono bimugwamu Allah agamba nti ebyo nja bibasangulako tubayingize awayingirwa aw'ekitiibwa ne hadisi eyokubiri eraga nti ebisobyo bisangulwa olw'esswala hadisi mbaka sallallahu alaihi wasallam gyagamba nti araaitum yani akhbiruni mumbuulire law anna nahara bibabi ahadikum senga omumwe abadde ayina omugga naye nga guli ku mulyango gwe omugga gw'amazzi nga we guli ku mulyango gwe agamba yagtasilu fihi kulla yawmin 5 marrat naye ng'omugga ogwo buli lunaku omuntu oyo agunaabamu emirundi emeka 5 hal yabqa min daranihi shay abaffe asobola okusigaza ekko ku mubiri gwe musobola okusigalamu akantu konna okusigalako akantu konna akakwatagana ekko qaalu la ya rasulallah nebamugamba nedda tekisoboka kubanga omubaka wa Allah nabaga nti fadhalik mithlu salawati al-khams nabaga nti ekyo nno nga bwe mukirabye era kyekifaananyi ky'esswala ettaano yamuhu llahu bihinna al-khataaya Allah asangula nazo ebiki ebisobyo Allah asangula n'abaddu asangula ku baddu be ebisobyo olw'okwekwata ku swala ezo ettaano Allah baba yakugondeza esswala weebaze Allah kubanga esswala okirabanga ekigambo ekyangu wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin naye kizito kinene ezitowa ekaluba okujjako ku baddu Allah be yawa okumutya obugonvu naye abantu bangi esswala ebakalubirira ne hadisi endala mbaka sallallahu alayhi wasallama jaa rajulu ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam hadisi eri muslim omusajja yajja eri omubaka sallallahu alayhi wasallama faqala namugamba ya rasulallah obanga omubaka wa Allah asabtu hadda nina kyenakoze naye nga kinkakasizaako okuweebwa ekibonerezo asabtu haddan nabbi nina omusango gwenkoze naye nga nina kuweebwa kibonerezo fa aqimu alayya nabbi njagala ekibonerezo ekyo okinyimirizeeko qaala nabbi namugamba قال راوي الحديث وحضرت الصلاة الصلاة نيتوكا nga amaze okwogera ekyewali nabbi kibone omusango yali akoze wano tebagwogera mu nnasu ya hadisi lwaki tebagwogera kuba yagamba nabbi saa sallama ti nabbi nina kyenkoze yakimugamba ne rayi wa hadisi era ekyali kimulese kumutuusaako kibonerezo bamuwe ekibonerezo kye rayi wa hadisi n'atakyogera lwaki olw'okubikkirira eki omuddu tayib n'olw'ensonga endala
olw'obutaggulirawo bantu mulyango gwa kweyibaala. Oba kitegedde ekyo? Obutaggulirawo bantu mulyango gwa kweyibaala, kubanga asobola okukyogera nga waliwo omuddu eyagezesebwa n'amazambi ngaago oba okugaagala, n'akiwulira ekyo nakyo bw'osaala kiba kiweddewo, n'atuula n'atereera n'awondowa. Kati ayinza okweyibaala ekisolo nekyo kisonyisa, alhamdulillah, noyisa n'emikono mu maaso. Kati nga ye bwakola nga nja kusaala la kati ne batakyogera wano aleme kuba alhamdu ye ey'okuyisa emikono mu maaso jaba. Kati rawi alhadisi n'atakyogera n'agamba nti aba amaze okukigamba nabbi azze bamutuuseko ekibonerezo fa uqimat as-sala, essola neekola ki? Neeyimirizibwawo. fasalla maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, omuntu oyo yennyini n'asala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam. falamma qada as-sala, essola bwe yaggwa, qaala, n'agamba ya rasulallah, obanga omubaka wa Allah, inni asabtu hadda, nabbi nakoze omusango, nina ekibonerezo ekinteekwa okumpeebwa eky'obusiraamu. Kitegeeza yali akimanyi nti ogwo omusango guliko haddi, guliko ekibonerezo Allah kiyagereka ekikuweebwa. Agamba fa aqim fiya kitab Allah, nabbi namuzaako ekitabo kya Allah, namuzaako ekitabo kya Allah kigamba kikunze. Qala alayhi salatu wassalam, nabbi kyava mugamba hal hadarta as-salata ma'ana, osadde naffe? Qala na'am, na'am sadde nammwe. Qala qad ghafara Allahu laka, namga Allah akusonyi. Namga Allah akusonyi. Rawahu Muslim. Ekikyongera okukakasa obukulu bw'esswala nti yamuhu Allahu bihinna al-khataaya, Allah asangula nazo ebisobe by'abaddu be. Hadisi eri Muslim, riwaya endala wa fi riwaya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwaya endala nabbi yamugamba mu riwaya endala, araaita hina kharajta min baitika, olaba wali okuva lwe wafulumye mu nnyumba yo, oba mbuulira okuva lwe wafulumye mu nnyumba yo, alaysa kad tawadda'ata, tewafunye wuzu, fa ahsanta alwudu'a, n'ogifuna bulungi nnyo. Qala bala, akhbiruni, mbuulira bwe wavadde ova waka tewafunye wuzu n'ogifuna bulungi? Qala naga nagifunye bulungi. Qala thumma shahidta as-salata ma'ana, ate bwe wamaze n'osala naffe? Qala na'am ya rasulallah. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, نبي نامغامبا فإن الله قد غفر لك حدك. حد ekibonerezo ekibadde kirina okuweebwa Allah akikusonye. رواه مسلم أو ذنبك. وفي الصحيحين نمو حديث سليم بخاري مسلم أنه نزلت في شأن ذلك الرجل هذه الآية. أما من يابن بغامبا محديث سليم بخاري مسلم bagamba aya eno yakkana ku nsonga y'oyo omusajja. Eno aya eri mu suratu Hudu aya 14 yakka ku lw'oyo omusajja. Allah agamba aqimi ssalata tarafayi nnahari wa zulafan min al-layli inna al-hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Omusajja bw'amala okugamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti nno nabbi ntuusaako ekibonerezo nazze nkoze omusango, Allah nassa aya ng'agamba aqimi ssalata, yimirizaawo essola, tarafayi nnahaari, biseera ebyokumakya. Tarafu kyekitundu ekisookaawo mu gguukiriro gw'ekintu, amakulu ku budde obw'okumakya, obudde obw'emisana ezo essola zonna ziyingiramu. Wazulafa min al-layli, n'ekitundu ku kiro okuva ku swala y'amagaribi n'eya Isha ne salatul layli. Inna alhasanati, kubanga ebirungi ng'esswala eyo gy'osadde, esswala ezo batulagira okusaala, yudhhibna sayyi'ati, zijjawo zigenda n'ebiki
n'ebibi. Dhalika dhikra lidhakirin, kwe kujjukiza eri abo abajjukira, kwe kubuulirira eri abeebuulirira. Omusajja bwe yawulira omulala nga nabbi akisomedde, oyo omusajja amusomedde aya eyo, n'ategeera nti Allah amusonyiye amazambi ge olw'esswala zokka z'asadde, oba esswala eyo gy'asembye kusaala ne nabbi. Faqaala rajulun, kyava agamba omusajja, hatha lahu khassa, nabbi ekyo kiyeeka, oyo omusajja yafunye amakulu ago gokka. Qaala bal linnaasi kaffa, nabbi nagaa nedda, si kikyeyeka, ky'abantu bonna. Ategeeza ki n'abantu bonna? Ategeeza ki n'abantu bonna? Abasiraamu, ate si basiraamu bonna. Naam, era si basiraamu bonna. Twongere okumenyamenyamu. Omushiriku wasula Yesu musiraamu, oyo tumwogera nako kati wanaati. Omushiriku yati tumwogerako wano, oyo sina musiraamu. Naye abasiraamu abasaala. Ena abasiraamu abakola ki? Abasaala. Naam, idhan bal linnaasi kaffa, ky'abantu bonna, yani abasiraamu abasaala. وقال صلى الله عليه وسلم نبي جابان من توضأ للصلاة فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة. نبي جابان متى متينا بافونه يوزو ناجي تريزا برونجي نيو ناجي جوزا برونجي ولبني مناتا مبروك جو كسال الصلاة ذلك فصلاها مع الناس ناجي سالا ومن أبانتو أو مع نعم أو مع شيخ غوندي وتوتو متوتي nandi njagala mmalire ebiri ewo au maa naam fasallaha maa nnasi najisala n'abantu أو مع الجماعة وبنى جسان الجماعة يشك من الراوي أو في المسجد وبنى جنب ولانت ناجسان يوم زكتي غفر الله له ذنوبه غفر الله له ذنوبه الله مسنوا غفر الله له ذنوبه الله مسنوا أما زامبيك رواه مسلم. إن سونغ يكون نتان الديري سيمبايو مسونغ إزسوني سو مونتو Seeka sevi tajiina ku lupapula lwampadde Salatul Jumaa. Aliyo olupapula olulala Salatul Jumaa Seeka sevi yalubuza tebiriiko ku lulwe. Salatul Jumaa, naam, esswala y'ejjuma. Esswala y'ejjuma Allah tabaraka wa taala yagamba ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah tukubiza moyo aya bwetuwulira okwazina akweyimiriziddwawo olunaku lw'ejjuma, tulekeyo ebyamaguzi okutunda n'okugula, twanguwe tujje eri okusaala. Omubaka sallallahu alaihi wasallam mu hadisi ekulembedde waljumu'atu ila aljumu'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Omuntu bw'asala ejjuma ku jjuma Allah amusonyiwa amazambi agabadde wakati w'ejjuma ebbiri amatono ebbali amalanga amanene agewala. Mu hadisi nabbi yaga nti man iqtasala, omuntu bw'anaaba thumma ata aljumu'a, eno teriimu wakutasala n'abisa omulala. Ekigambo wakutasala manyi bakivunula, enzivunula nyingi nnyo, naye eyo y'abahanabira yesinga okunyumira eyo. Man iqtasala waqtasala, eyo enzivunula eyo y'abahanabira yanyumira nnyo mwana wattu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadisi yaga nti man iqtasala, omuntu bw'anaaba thumma ata aljumu'a, najja okusaala ejjuma, fasalla, n'asaala ma quddira lahu, ekyo ekyamugererwa. Mu kuvunula ekyo ekigambo ma quddira lahu, ekyamugererwa, amanyi bagamba ekyo no kiraga, abamu bagamba nti ma quddira lahu ekyamugererwa, abamu mu bavunuzi bagamba ziraka eza tahiyatul masjid, abane bagamba la, ekyamugererwa eyo hadisi etegeeza ejjuma teyina raaka za ssalira zetulina kusaala nga tennatandika. Olw'eno hadisi teraze muwendo
n'asala ekyo Allah kyeyamugerera ekyamuwandikwa. Riwaya ma kutiba lahu, n'asala ekyo ekyamuwandikwako. Riwaya endala bwegamba wasalla ma kutiba lahu, n'asala ekyo ekyamuwandikwako. Kyobola mubanyi mulimu abagamba era akaze tusaala nga tulina qabli ezaali badde nga qabliya y'ejjuma tezirina muwendo gwa salira. Era okuva mu baakulembera mulimu abaasalanga 2, mulimu abaasalanga 4, mulimu abaasalanga 8, mulimu abaasalanga 12 nga tebalina sala juma. Abamu Suratu Kahfi bagisomeranga mu ezo era akeezo nga basaala. Era kyobola si kirungi kuteekawo omusomesa ku lunaku olw'ejjuma ng'ejjuma tinnatandika. Ekisinga okubeera ekirungi bantu kubaleka ne basoma Qur'ani, abalala ne basoma adhikaari zaabwe, abalala ne basaala eraka zaabwe zibaagala okusaala, kyekisinga obulungi. Era ne Abdullah ibn Umar kyagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam naha an tahalluqi qabla as-salati wa ba'daha yawm al-jumu'ah. Nabbi yagaana okuteekawo halaka y'okusomesa oluvannyuma qabla al-jumu'ah, ng'ejjuma tinatandika kutuba tinaba, n'oluvannyuma lw'ejjuma. Abdullah ibn Umar bwe mba serabidde bw'ati bwagamba Nabbi yagaana kuteekawo halaka esomesa ng'ejjuma tennasaalibwa n'oluvannyuma lw'ejjuma, okuggyako nga wabaddewo oba wabaddewo semina ng'eyo mu mbeera efaanako bwetyo. Wa illa okusomesa okwa qabla al-juma n'okwa baada al-juma tekuliiko obujulizi. Idhan asulu yinza n'okutataaganya abasaala kati ngaabo abatudde abasoma Qur'ani abaleeta adhikaari ki ate bw'osomesa obalemesa ebyo. Ekyokubiri bw'oteekawo darsu oluvannyuma lwa ejjuma omusomesa ate naddamu n'asomesa otaataaganya kutuba gye bava okuwulira. Ekiraba kati oyinza okuleeta omusajja nga kadi utiya jadala Allah yamuwa okunnyonnyola n'omuleeta oluvannyuma lwa khatibu kati biri byonna ne bisango kati lwaki balesi kikamu lwaki no nsi yasome kutuba kati nga balaba ne kutuba mwakoze ensobi ate okuteekawo oli kati abantu n'obaleeta wasiwasi kati lwaki baleese ono omusajja yabadde alina okusoma kutuba. Almuhimu si kirungi okusomesa oluvannyuma lwa kutuba olw'ejjuma ng'ejjuma ewedde qabla al-juma wa ba'da al-juma, si kirungi kusomesa. Njagala abantu ne baba kutuba ne bagenda neyo kutuba ne babeera nga basobola okukolera ku bigambo bya khatibu. Kyobola juwuliriza kyatteeka okuwuliriza khatibu, era omuntu ne bwajja oluvannyuma n'asobola okutuula bulungi n'awuliriza kutuba asinga omuntu eyakedde mu jjuma ne yasumagira ne yeebaka. Ng'oli azze oluvannyuma bw'ati n'atuula bulungi n'awuliriza kutuba n'abeera sharp asinga omuntu eyazze n'akeera ku makya ate n'asumagira paka kutuba yonna bamukondako. Edda bakadde baffe abantu baazuukukiranga inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, abantu bonna ne bagugumuka ne beetereeza kati ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga temukooka mwabyerabira Thabiti mwabyerabira amangu ago kyemugamba sebe ekyo kyabanga kigugumula beebase mu kutuba. Abamu ababeeranga eri ku bugaali obweru nga bwebayingira nga bakimanya kutuba egenda kolaki abadde ebweru bonna nga bayingira. Eruhama sahihi eruhama aliwo sheekhe yagendayo nasiŋŋaananga abeera aliko enaje center nasiŋŋaananga khatibu ali muzikiti asoma kutuba nga abasajja abasinga bali wabweru ku bugaali batuddeawo banyumya kakati ye nayingira sheekhe nayingira muzikiti nasaala nawuliza kutuba nasaala eswala nekwa. Kati bwebali bakima eswala abali wabweru bonna ne bayingira ne basaala. Kakati bwe yamala n'ababuuza lwaki khatibu abadde asoma kutuba ate mmwe nga mutudde wabweru munyumya, ne bamugamba kutuba yoyo yonna twagikwata twagimalayo. Ne bamugamba tayogedde ku kino nekino. Seeka yagaa wallahi nga byeboogedde byennyini byayogedde ebbanga lyemmaze nga ntuddemu alibanga yo twagimala tuna tugimanyi eri wano ndibabo batuula wali ne banyuma bigambo byabwe balinda swala bali eyo teri abasaaza abantu babdurahmani bali wano tebasetuka kugendako eyo Seeka Sevilla wano tagendako eyo yennyini
bazaalayo ne dokita omu naye Allah yamujjulula wenyini ewaabo bamuzaala omusajja yajja okubasaaza yajja ne lusinzi ecupa eyawalagi ennene bweti ng'agikutte mu ngalo era sheekh oyo yenyini eyanyumiza najja nagisimba wali egundi eri mabega w'ekituuti nayingira ekituuti nasoma kutu namala n'abasaaza era olwamala nagisimbulawo nagenda kati sheekh agamba madda nesinkana sheekh haji omu ku bebazaala awawa namugamba eyo gyenvuddemu naye nsanzeyo omusajja nga ayina ecupa yawalaki ate nga nasoma kutubu naga kyemwewunyizako oluwarabu lwabadde asoma lwo lubadde lutuufu nasaaza abasiraamu kati namuga mutegeddewo wewaffe wenyini mutegeddewo kati nagamba ate kati n'okubasaaza ebyo byola byabasaaza bamala kumwegayirira era abasaaliza ku bukwakulizo munanzikiriza egundi yange situlina tabu nabayo kati kanzije navayo wali najja bwe bagimugaana nange sijja kubasaaza ali eyo ati idhan omuntu bw'abeera mu kutuba ali muhimu bw'ajja okusala olunaku lw'ejjuma kirungi n'awuliriza n'ateekayo ebirowoozo ne mu hadisi ndowooza kigenda kujja wano mu hadisi ndowooza mwekiri tekiri mu hadisi olaba ekya Sheikh Abdurrahman mu hadisi ebwo tekiriwo ekyokusirika nabbi sallallahu alaihi wasallam kati man iktasala omuntu bw'anaaba thumma ata aljumu'ata najja okusala ejjuma fasalla ma quddira lah n'asala ekyo ekyamugererwa thumma ansata n'akola ki n'asirika okutuusa imaamu lwamaliza kutuba ye thumma salla ma'ahu oluvannyuma n'asaala naye gufira lahu ma bainahu wa baina aljumu'ati al-ukhra Allah amusonyiwa ebibadde wakati w'ejjuma eno n'ejjuma eki endala wa fadlu 3 ayami n'ennyongeza ya nnaku 3 nafunamu ne kagundi akabonasi ne kabonasi kaki kannaku 3 Allah wa makulu amusonyiwa okuva ku jjuma okutuuka ku jjuma n'amwongeramu olw'omukaaga n'olw'essande n'olw'emmande ng'akyali ku bibala byaki bya jjuma hadisi ntuufu nnyo eri Muslim hadisi 857 hadisi eno endala nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la yaktasilu rajul omusajja tayinza kunaaba yawma aljuma olunaku lw'ejjuma wayatatahharu mastataa neyeetukuza bulungi nnyo kyaba asobodde min tuhurin mu kwetukuza wayudhinu min duhnihi neyeekuba akawoowo mu buwoowoowe aw yamassu min tibi baitihi oba n'akozesaako kawoowo akawakaawe amanyi bagamba nti bano baali bategeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam n'akozesa kawoowo ka mukyala we akawaka baako omukyala kakozesebwa waka kyobola yagamba min tibi baitihi okiraba mu kawoowo kaki akawakaawe si bwe wali aba batwawiru ndowooza thumma yakhruju n'afuluma okujja okusaala fala yafruq baina ithnaini n'atagenda ng'awenjula abantu tegeeza aba yakedde n'atagenda ng'awenjula abantu ababiri giremu nti tutaalire wano la thumma yusalli ma kutiba lahu riwaya gaye thumma yusalli ma kutiba lahu n'asaala ekyo ekyakola ki ekyamuwandiikibwako thumma yansitu idha takallama al-imam nasirika idha takallama al-imam imamu ng'ayogera amakulu awakutuba hadisi eri mu Bukhari ne Nasai illa ghufira lahu ma bainahu wa baina al-jumu'ati al-ukhra asonyibwa ebibadde wakati awo n'ejjuma eki endala kati waffe edda mu kyalo abasajja bajjanga kusaala ejjuma naye ng'abamu bajja kusaala jjuma baludde okundabako mu muzikiti mpezeza ejjuma nga badde ngenda kukona yakuna naye nga abanne kanzije masiramu bannange mundabeko waliwo abajja bwe batyo
nga badde akoona yakuna juma zigenderera mbadde ngenda kukoona yakuna nga kanzije mbatunuleko mbyenyi bajjama bannange abamu tebasaala juma nga bwe zaalayo ensongayo esembayo mu nsonga 16 omuntu zayitiramu naafuna okusonyibwa Allah at-ta'aminu khalfa al-imami at-ta'aminu khalfa al-imami okumiinisa okwanukula emabega wa imaamu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mbaka yagamba idha amana al-imamu fa aminu imamu bagamba amin namwe mugambe amin fa innahu man wafaqa ta'aminuhu ta'amina al-malaika kubanga omuntu bw'aminisa okuminisa kwe ne kukwatagana n'okwaba malayika ekigambo ta'amin kitegeeza allahumma stajib ayi Allah yanukula nagamba ekigambo oli amin ayi Allah yanukula kubanga al-fatiha ibeera dua omuntu bw'agamba nti ayi Allah yanukula ekigambo kye kyayogera ne kikwatagana n'ekyaba malayika kubanga bwe bakyogera omuddo yo bw'akyogera gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi Allah amusonyiwa amazambi ge gonna ge yakulembeza okukola rawahu muslim hadisi eri mu kitabo ekya muslim idhan hadhihi hiya al-umuru allati dhakaraha al-ulama ezo ensonga 16 abamanyize bayogera omuntu zasobola okuyitiramu naafuna okusonyibwa ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala esooka twagamba at-tawhid wa tarku shirk omuntu okwawula Allah n'okuleka shiriki ensonga esooka ensonga ey'okubiri gye twalaba yali al-istighfaru okusaba Allah okusonyiwa Allah akusangulako amazambi ensonga ey'okusatu at-taqwa omuntu okutya Allah ey'okuna ad-du'a'u ma raja'u al-ijaba omuntu okusaba Allah ate ng'osuubira tajja kwanukula ey'okutaano ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam ogobererani omubaka goberera Allah akusonyiwa amazambi go goberera omubaka sallallahu alaihi wasallam byonna bye yakola ey'omukaaga al-infaqu fi sabilillah fi sarra'i wad-dharra'i ey'omukaaga okuwaayo mu kkubo lya Allah mu mbeera ey'akazigizigi ne mu mbeera eyaki ey'essanyu bw'owaayo mu mbeera ezo ez'emirundi ebiri Allah akusonyiwa amazambi ensonga ey'omusanvu as-sabru ma'al amali salih obugumiikiriza n'okukola emirimu emirungi ey'omunaana al-wudu'u ma'al isbaaghi okutuukiriza bulungi wuzu n'ogifuna n'ogituukiriza ey'omwenda adh-dhikru ba'da al-wudu'i dhikiri gye twogera oluvannyuma lwa wuzu ey'ekkumi salatu rak'atayn ba'da al-wudu' eraka ebbiri ze tusaala nga tetunnasaala wuzu ey'ekkumi n'emu al-adhaanu lis-sala al-adhaanu lis-sala okwaziina okwola abantu bajje basaale ey'ekkumi n'ebiri okwanukula omwaziinyi ey'ekkumi n'essatu okutambula okugenda okusaala nga bwe tulabe n'ey'ekkumi n'ennya essala ettaano n'ey'ekkumi n'ettaano salaatul jumaa okwekwata ku ssala ez'ejjuma n'ey'ekkumi n'omukaaga okuddamu ekigambo amiina nga imaamu amaze okusoma suratu al-fatiha ebigambo bino byonna abamanyi bibaleeta wano bitulaga nze nina ekigambo ekikulu kyendabyemu nti Allahu subhanahu wa ta'ala emirimu gyonna gye yatulaalikako okukola yagendereramu abaddu kubasonyiwa batuuke ewa Allah nga bagenda kuyingira ejjana nze kyendabye mu mirimu gyonna kubanga emirimu gyonna egyogeddwako gy'emirimu gye tukola ng'abasiraamu kati kiraga nti buli kyonna Allah tabaraka wa ta'ala kye yatulaalikako yagendereramu kutusonyiwa tusobole okukola ki okuyingira ejjana waliwo hadithi eno gye mmaliriza nayo hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ahlul jannati abantu b'omujjana 20 wa 100 saffi
bagenda kubeera layini 120 lines 120 abagenda okuyingira jana bagenda kubeera mu lines 120 nayogera ekigambo hadisi ya Buraida hadisi ya Buraida al-Aslami eri mu kitabo kya Ibn Qayyim Hadi al-Arwahi page 113 era maibajamna isnaduhu ala sharti sahih sanadi yayo eriku bukwakulizo bwa hadisi entuufu nabbi agamba ahlul jannati abantu b'omujjana 20 wa 100 saffi bagenda kubeera lines 10 mu mmeka olira ekiddako hadhihi al-ummatu minha 80 saffa umma yange eno kwezo layini egenda kutwalako 8 era basahaba bawulira baga Allahu akbar yagamba umma yange kwezo 12 bagenda kutwalako aba umma yange 8 kigenda kuba kya nnaku nnyo nga toli mu 8 olwakasabo obusabo olw'obuyembe obuwuluguma ne buwununa ne bukyusa amaloboozi obulira bw'abaana ne bukulemesa okubeera mwezi layini ogenda kuba wasalwa olusalwa olwa just kasenda abaguzi kuwateeka mu dduuka mu kamooli oba ku kateni eri mu mulyango just obwo mu wallet nabbeka abantu abalinga ejjana bagenda kubeera bwe balisimba lines 12 babaleko 8 zonna nga za umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasigadde okuva ku Adam okutuusa ku nabbi Isa bagenda kugabana lines 40 Imam an-Nawawi yayogera ku hadisi naga nti wa hadha yadullu ekyo kitegeeza anna ahla al-janna hum annahum yakununa thuluthay ahli al-janna yaga nti wa hadha yadullu ala annahum yakununa thuluthay ahli al-janna yaga nti ekyo kitegeeza bagenda kubeera 2/3 mu baliyingira ejjana 2/3 kubanga ana zemirundi 3 umma ya Muhammad bagenda kutolako 2/3 kimu balisi bagenda okugabana bonna abasigadde nasallallahu yaj'alna minhum ويتجاوز عنا إنه على ذلك قدير وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.